Yes, ku PROJOURN Media TV, tugamba bugambi gweyo na josinzira, echo chokola okola chamanyo kubanga uwe kumide kumukutu, abantu bafe abali e Uganda, Dubai, Qatar, Oman, Saudi Arabia, insi yona gweyo na josinzira kubanga ku PROJOURN Media wanyiga akadenga bli story jetu sayo, obero mu kubasa uko jifu na tugamba bugambi echo chokola okola chamanyo. Yes, na tugamba atigwatana ba subscribinga, onyigena kakada atete weda bile kubanti o likinga video. Video za febuli jetu sayo, geza koji likinga. Yes, unakuluwa lero, story ya Diamond Plutnumz echa alanda, orenso nganti omukulu ono yavuddeyo nalaga Forbes Magazine. Forbes Magazine yeyo, zezimu ku magazine zi rankinga ebintu ebisinga ebyenjawulo. Era wojibera mu obo oli wankizo nyo mugwange eryo oba mu continent yeyo. Forbes Magazine ino recognized ensi yonna era mulimu n'abayimbi naddala katinge ya Africa, mulimu abantu bangi aba inspiring oba abalina kye beekoledde mu Africa. So Forbes Magazine eno eina statement ze yakoze olunaku olweggulo, era nga mu statement ezo kwe kuba nti mwabaddemu Bobi Wine, Diamond Plutnumz ne Jose Chameleon olw'ensonga nti bebano abalinga ba icon by East Africa. Kati mu mbeera eyo Forbes Magazine negenda eteeka Diamond Plutnumz nti achali wansi wa Bobi Wine mubya sente. Mubasajja bakyasinze okuba ne sente, mubayimbi akyasinze okuba ne sente mu East Africa, nga Bobi Wine akulembedde akyasinze, Diamond Plutnumz naddako, Chameleone naddako. Era nga mu Africa yonna, Africa worldwide, omukulu Bobi Wine akwata kya 16, Diamond Plutnumz ali mu kya 17, Dr. Jose Chameleone alimucha 18. Ekintu kino kyanyiziza nnyo Diamond. To an extent, ntinerera akyayogera. Omukulu ono yavudde yazemu n'avaayo n'agamba nti, mu sub-Sahara region, omuli zino East Africa, omuli ensi nga Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, ensi bwe zityo. N'agamba nti ye muntu yekka eyakasooka okufuna billion views ku video ye, oshisegera naddala ku YouTube, ye muntu yeka eyakasooka. N'avaayo n'agamba batandika batya omurankinga n'omuntu nga Bobi Wine, ye gwe atasuubira nti asobola n'oweza billion views mu video ze zaakola. Oshisegera era kyamulumye nnyo olw'ensonga nti ye nga Diamond alowooza oba ye kyamanyi alabira ddala nga ye actually yasinga mu East Africa era ne mu Africa yonna tasuka mbantu batano abakyasinze okuba ne sente. Ye nga ye kyamanyi era yavuddeyo n'avuma bubi nnyo Forbes Magazine, yavuddeyo n'abagamba nti Forbes next time Google me, nti omulundi oguddako bagezeeko mu gugolinga bategeere Diamond Platinum ali worth sente mmeka. Okisegeera okusinga omuteeka mu binombo eby'ekisiru ebya Richest African Musician List, yavuddeyo n'ayombera ddala n'alagira ddala nti ebintu ebyo bya kisiru kubanga ye yeemanyi sente zaakola ki aziina. Naye ng'ate yeerabidde ekintu kimu nti bano bagenda orankinga Bobi Wine oba Chameleone nga basinziira ebintu bingi. Okisegeera first of all basinziira ku time, test of time gy'obaddewo. Bano abasajja aluddewo ebbanga lyonna, ate mukulwawo baludde ne sente, ate ono Diamond Plutnumz ffenna tumanyi nti yali yaakajja. Okisegeera so ebbanga Bobi Wine lyabaddewo libadde ddene ate ng'ayina sente. Ebintu byonna Chameleone yavaayo n'agamba nti ebintu byonna Diamond byakola kati Chameleone yabikola dde emyaka nga 3 emabega kw'abiri. Naye n'atuuka n'akola ki, n'abyesonyiwa okubeera ne record labels ezo, okubeera n'abayimbi, biki ebintu bwe bityo yabikola dda n'awummula. Okisegeera so kati Diamond ye alabira ddala ng'ayina okuba ku top of East Africa, naye ng'ate bano asajja baluddewo, tetumanyi lwaki bebekulu tebamutaddemu, naye ng'ate naye ali amanga abasajja batestinze the test of time okuba nti babaddewo mu nki
mugwanga atenga baina akasente munsike yokuyimba. So ebintu ebityo bichali Diamond ye achawanda muliro. Tetumanyi oba Forbes nabichusa nenga Forbes kasteba ange sazewo ebe sazewo. Ate byonna byebeerese usually most people ba badikiririzamu ebintu ebisinga byereeta biba bituufu. Rankings yabataddemu Diamond otuuka omuteekamu ekyo ekifo nti waakubiri mu East Africa Bobi Wine yasooka. Yalabira ddala nga tekisoboka. Kale ku PROJOURN Media gwe yonna gy'osinziira tugamba bugambi likinga, commentinga, osobola okubanga era osubscribinga ku video eno.